Olukungaana lw'abakulembeze n'abawagizi b'ekibiina kya National Unity Platform lwebatuuzizza ku kitebe ky'ekibiina e Makerere lutandise na bbugum ng'ezimu ku nsonga eziri ku mwanjo y'ensonga y'ababaka ba Parliament abawemukira bannaabwe gye buvuddeko. Omusasi waffe Lukenge Sharif gy'ali Makerere. Ekibiina ky'ebyobufuzi ekya National Unity Platform ennaku zino kirimu ebigambo ng'ababaka ba Parliament bawanyisiganya ebisongovu naddala ku nsonga egambibwa nti waliwo okuteesa okwaliwo ng'ababaka ba Parliament Alan Ssewanyana ne Ssegirinya nga bayimbulwa. Era olunaku lwaleero ababaka ba Parliament ab'ekibiina kya National Unity Platform abasinga obungi baabukereza mukokola wano ku kitebe kya NUP ekisangibwa e Makerere Kavule. Era abamu ku babaka abawereddwa mwaganya okwogera mwe muli munnakibiina kya Democratic Party Lutamaguzi Ssemakula. Era ono bwakuta akazindaalo alangidde ababaka b'ekibiina kya National Unity Platform abatandika n'amaanyi ng'ekisanja kino kitandika kyokka ng'olunaku olwaleero boogeza birimi agambye nti bano balina okunnyonnyola eggwanga oba we bagwa. Waliwo bannaffe abajja mu struggle nga baagala kununula ggwanga. Waliwo bannaffe abajja mu struggle nga banoonya bifo. Abannaffe abajja mu struggle nga banoonya ssente. Nolwekyo nze ntera okukola enkola yange President Robert Kyagulanyi yatugamba ey'okwebeereramu. Tunatera okutuuka ku buwanguzi abantu okutandika okwogeza ekirimi. Sente bw'omulabe setani ate najja ng'agira bw'ati agira bw'ati ayogeza kirimi. Wabula abamu ku bakulembeze era bagambye nti ebigambo by'okweyuzayuza mu kibiina birina okukomezebwa olunaku olwaleero abantu ensonga batandike okuzoogerera mu bisenge ku lwa 8:08 8:08 y'obujajja lwasa mayinja. Nze Munnabuddu Lukenge Sharif wane Makerere mu Kampala. Wetuddeko katone ebuddu, Provost walotiko y'omutukuvu Paulo Ikako mbulabirizi wa West Buganda Reverend Canon Gaston Nsereko. Abudde abakulu mu gavumenti ya wakati beenenye mwezi guno ogw'ekisiibo beewala okukemebwa okwabatuusizza n'okubba obuyambi bwa bannayuganda abankuseere. Omusasi waffe Tomson Kayinja kaalutuvire ku ntono. Bwe yabadde abuulira mu kusaba kw'okutandika ekisiibo mu kkanisa Lutikko y'omutukuvu Paulo Ekako, Canon Gaston Nsereko yasabye abakungu ba gavumenti beewala okukemebwa okwezza obuyambi bw'abanaku naawe ekyokulabirako eky'amabaati agaali ag'okuweebwa abanaku ekkalamojja. N'agamba nti obubbi bungi mu ggwanga lino ng'ate ababukola bakungu ba gavumenti, bw'atyo kwe kubakubiriza nti ekisiibo kino ekitandise bajjukire essaala Kitaffe ali mu ggulu beewali okukemebwa. Canon Gaston Nsereko yagambye nti emyaka kati egisoba mu 2000 Yesu yatwalibwa omwoyo omutukuvu mu ddungu gye yasiiba ebiro n'ennaku 40 ng'agenderera okulongooseza omwana w'omuntu ekkubo ery'okuyitamu amununule mu kibi omulabe sitaani mwayita okutukema mu ngeri ez'enjawulo. Bannange obubbi buyitiridde mu bitongole bingi ebya gavumenti n'ebitali bya gavumenti. Okubba eddagala mu malwaliro nga mulisa mu drug shops zammwe nga bwe tulaba ennaku zino National Drug Authority ekutte n'eggalira era n'eggalawo n'obulwaliro olwaliro bungi nnyo bwe tulaba, naye nga eddagala lisangibwamu lingi nnyo eryalibadde liyamba omuntu wa bulijjo okukukemebwa. Abasawo mulekera okukemebwa mu ngeri eyo. Ekyokubiri era abasawo mbasaba muleme kukemebwa kukabasanya balwadde nga bwe twawulidde omu ku bannansi eyakabasanyizza omulwadde we ng'ate yabadde azze kumukebera. Ekyokusatu, abakungu ba gavumenti temukemebwa kwezza buyambi bw'abanaku nga bwe twawulidde abezzizza amabaati agaali gategekebwa okuyamba abanaku abekalamoja. Okusaba kuno okwekutandika ekisiibo kwetabiddwamu omulabirizi wa West Buganda Kitaffe mu Katonda Henry Katumba Tamale wamu ne maama Reverend Julia Katumba Tamale, omulabirizi wa West Buganda yawummula Bishop Kefa Samuel Kamyane maama, abakristaayo n'abaana b'amasomero bangi.
Kanoni Gaston Sereko yagambye nti ekisibo kino twenenye mukama atuddiremu akakanye ku busungu ng'obwo obuli ebutuluki ne Siriya obwamutenza ggulu amazeewo abantu ate n'addamu n'envunula bibya. Tom Sange Kayinja ku lwa CBS wano ku Lutikko e Kako. Bwe tuddako ebwekula, gavumenti yezimba ennyumba z'abasomesa abali mu masomero ga gavumenti e Mubende mu nteekateeka y'okutumbula ebyenjigiriza. Sebufu Bana Bakintu. Gavumenti yongedde amaanyi mu nteekateeka z'okutumbula ebyenjigiriza mu disitulikiti eno ey'e Mubende ng'ezimba ennyumba ez'abasomesa ku masomero ag'enjawulo mu kitundu kino okusobola okukendeeza ku muwendo gw'abayizi abagwa ebigezo wamu n'abo abawanduka mu masomero mu disitulikiti eno. Enteekateeka eno gitandikidde kuzimba nnyumba z'abasomesa mu masomero ag'enjawulo okwetooloola disitulikiti eno ey'e Mubende era nga agasoosa okuganyulwa mu nteekateeka eno geegaagale mu ggombolola ye Nabingoola mu disitulikiti ey'e Mubende. Bano baweereddwa ennyumba ez'abasomesa ez'omulembe ddala era nga kino kigenda kuyambako bya nsusso okwongera okutumbula ku mbeera y'ebyenjigiriza kubanga abamu ku basomesa baadde bavanga waka ng'oluusi batuuka kikeerezi ku masomero ne kitaataaganya ebyokusoma. Amasomero ge gamu gano mu disitulikiti eno ey'e Mubende mu ggombolola ye Nabingoola gazimbiddwa n'ebibiina omusomero abayizi era nga kino kigenda kutaasa abayizi abadde bafiirwa ng'okusoma buli enkuba yeetonnya nga babagatta mu kibiina kimu olw'ebibiina ebitamala. Kyebagambye kyo kyakubayambako bya nsusso mu nteekateeka eno y'otwala ebyenjigiriza ebimaaso. Sebufu Bana Bakintu Kironde, CBS FM e Mubende. Bwe tuddako e Bugerere, Ssentebuwero Ssey'okusatu wakangumira Town Council ekisangibwa mu Bugerere District ye Kayunga Robert Kigundu mweraliikirivu olw'ebirwadde biyinza okuzinda ekibuga ekyo ssaawa yonna nga bisibuka ku buligo. Mu kwogerako ne Kyabbasa Kigundu agambye nti kasookedde gavumenti esuumusa kangulumira okutuula ku mutendera gwa Town Council tebalina nsimbi ziddukanya mirimu nti n'ensimbi eziwola kasasiro tebazirabako. Agambye nti sira balitadde nnyo ku byobulamu nga bayita mu kuyonja ekibuga ekyo n'okukunga abantu kyokka n'avumira nnyo abatuuze abamu bassemugayaavu abamala agamansa kasasiro n'obutagondera mateeka bano yeeweza okubakwasa omukono ogw'ekyuma. Obuyonjo mu kangulumira tebunaba kuba bulungi olw'ensonga nti tukyalakinga byuma nga tetulina byuma nga mbimotoka ebikunganya kasasiro. Ekyokubiri nti ekifo kye tukasukamu kasasiro kitono, tulina ekifo kimu kumpi kiri 5-10. Ekifo ekyo kifunda okusinziira ku kasasiro akunganyizibwa okuva mu kibuga kangulumira. N'olwekyo ekyo kikyatukosa naye ng'ekibuga tulina enteekateeka y'okulaba nti tunoonyaayo ekifo ekirala kye tusobola okugula okuba nti tukola ki tuyiwamu kasasiro oyo. Gyevuddeho gavumenti wakati yasuumusa ebibuga bisatu mu disitulikiti ye Kayunga okuva ku mutendera gwa Town Board okutuuka ku mutendera gwa Town Council myaka ki esatu egiyise wabula bukya bitongozi bwa gavumenti ennambi wa buyambi bubiddukanya. Bwe tuddako mu ssaza Buvuma, ssentebe wa disitulikiti ye Buvuma Waso Adrian Ndungu anenyeza abazadde nti bakoze kinene nnyo okulemaza ebyenjigiriza e Buvuma olw'okugaana okugulira abaana ebyetaago by'amasomero. Ndungu agambye nti newankubadde ebbonga bakulembeze bafubye okuteekawo buli kyetaagisa abaana okusoma obulungi naye abazadde embeera bakyagyetwalira mu ngeri yakaliggweramu eyo. Ategeeza Kyabbasa nti kyannaku nti abazadde abamu e Buvuma baaganira ddala okugulira abaana baabwe ebintu ng'engatto, yunifoomu ez'okusomeramu n'ebikozesebwa ebirala. Ffenga abakulembeze tugezaako okukola omulimu gwaffe okulaba nga tuzimba classrooms, tuzimba nyumba z'abasomesa, tufuleta entebe mu masomero kulaba ng'omusaala abasomesa bagufunamu budde, sente za UPE grant nga bazifuna. Ate bwe tudde e Butambala, olukiiko olufuzi olw'essaza Butambala lukomekkereza okulambula ggombolola zonna ezikola essaza eryo n'ekigendererwa eky'okwekenneenya entambuza y'emirimu magombolola. Olukiiko lukulembeddwamu Katambala Haji Magala Suleiman, omumyuka asooka wa Katambala Haji Lubega Manoti, n'omumyuka owookubiri Nduga Suleiman Nduga Samuel gattako abakulu abalala ne bakyalira ggombolola zonna ettaano okuli Ssaabaddungando, Ssaabawaalibulo, Ssaabagabo Kibibi, Mumyuka Kalamba ne Musaalibudde.
emiramu esatu egisinze okubatwala mu ggombolezo ekuli ensonga y'okunganya n'okwetegereza ebyobugagga ebiri mu ggombolezo okuba tooki mu alipoota ey'olupimo olw'obukulembeze bwa gavumenti ez'ebitundu mu Bakabaka ey'omwaka oguwedde n'okulaba engeri essaza Butambala gye liyinza okukola Jirinza okutereza mu mpereza y'emirimu mwaka guno n'okulambika abami ba Kabaka ku nzirukanya y'emirimu. Katambala Haji Magala Suleimani agambye nti okuzza Buganda ku ntikko abami ba Kabaka ku mitendera gyonna balina okuba ekyokulabirako nga batuukiriza obulungi obuvunaanyizibwa bakwasibwa n'abantu be bakulembera balabireko. Amyuka Katambala asooka Haji Lubega Manoti yasinzidde ku mbuga ya ggombolola ya Ssabaddu ngando n'asoomooza bannabutambala abatajjumbidde enkola ya bulungi bwansi ate nga basaanyiza onyola obutonde bw'ensi. Omwami wa Kabaka wa ggombolola ya Ssabaddu ngando omusawo Makerere agambye nti ogikola essaza okubakyalira nabo kibazizzaamu nnyo amaanyi. Ata abami ba Kabaka mu ggombolola ya ngando Butambala bakulembeddwamu wa mawulire ku lukiiko olwo Ssemujju Dismas ow'e Butende na Kanwaji Amina n'abakyala w'e Busisi ne bakansala Mulema Muhammad omutongole ndi bulungi A ne ndi bulungi B wamu ne Mulumba Hussein wabavubuka mu Lukagwe Lugali ngando nabo bebazizza nnyo olukiiko lwa Katambala okubalambula ne bebazzaamu amaanyi. Amanya agange nze nakanwaji Amina nga ntuula Busisi ntwala eggombolola ye Busisi omuluka gwe Busisi ne Kasansala nga nze n'abakyala w'Obwakabaka Kasansala ne Busisi naye tusoomozza nnyo okubino olwaleero bye batuleetedde kuba birimu ekyokuyiga kingi. Bwe tuddako katono Ebuddu omuwendo gw'abavubuka bawanduka mu masomero nga tebamaliriza mitendera egy'enjawulo mu disitulikiti y'Ebukomansimbi gw'eraliikiriza abakulembeze kwe kusaba gavumenti buli disitulikiti egiteekemu ettendekero ly'ebyemikono. Mubaraka Ssebufu Junior yabirina. Mu kulambula ebimu ku bifo disitulikiti y'Ebukomansimbi wetendekera abavubuka ebyemikono kw'ossa emirimu gy'omu mutwe. Abakulu bakizudde nti ng'oggyeko ensonga ng'abaana abawala okkabasanyizibwa. Naye ate ensonga y'abazadde n'abayizi okubulwa ebyetaago by'amasomero eri ku mwanjo nnyo kw'ekyo ekiviirako abavubuka okuwanduka mu masomero kuba ensonga eyo yo ate tesosola na bavubuka balenzi. Ssentebe wa district Fred Nyenje Kayira bakulembeze banne kw'ossa ekibiina ky'obwannakyewa ekya Sefodi ekibakwatirako mu kutendeka abavubuka emirimu egyo batuuseeko mu bifo bisatu okuwayamu n'abatendekebwa okumanya wawe batuuse kw'ossa ebibasoomooza. Abaana ab'obuwala abasangiddwa ku kifo ekimanyiddwa nga Maama Kaaya e Bulenge kw'ossa Napojika Teirazi e Bulenge nga bayiga ebya saluuni kw'ossa okutunga basabye babakwatizeeko ku bikozesebwa ng'era waliwo ebibaweereddwa. Bo ab'obulenzi abayiga okwokya ebyuma ekigangazi ku ba Mutebi Metal Works bo basabye gavumenti nti bwe bayinoonya abayinza gikolera ebikozesebwa etandikire kwabo. Ssentebe Fred Nyenje Kayira ne bakulembeze banne abo babaanukudde nti muyinkalejinge ne bannavu abalala bangi mu byalo kuba gye bali ab'emyaka gyammwe nga bakyatudde waka oluusi tebalina bye bakola bannammwe bagenda kwekuma nabo kubanga mwe mugenda kufuluma nga muli ku mulimu nga mutandikira mukwata ssente abalala bajja kuba baginoonya nga mulina we muto so n'abalala mubayinkaleji gye bali mangi kibulamu nti kale omuzadde bw'asobola obusobozi bwa ffiizi ebikozesebwa bisobola omulemesa. Ebyo nno bijjidde mu kiseera nga waliwo abayizi abali 25 mu buli disitulikiti gavumenti be yalonze okuyambako mu kutendeka ebyemikono ku bwereere nga kyokka olukalala lw'abayizi abava mu disitulikiti y'Ebukomansimbi lutabudde abakulembeze baayo anti bagambye nti yafeesi ya RDC mu kitundu kino yalonze bakulembeze b'abavubuka aba NRM ate abaana b'abawejjere ne basuulibwa ettale ku la CBSFM ey'obujjajja Nantasingwa. Mubaraka Ssebufu Junior ndi Bukomansimbi. Nga tukyali mu Buddu abatuuze mu kibuga luka ya mu disitulikiti y'Ekalungu Sumativu olwa Town Council y'okulima enguudo ne zitateekebwako mumalamu bagamba nti zigenda kwonooneka mu bwangu kyokka Town Council Batamye ntalina ssente za mmalamu.
omusasi wa fensubuka muzafalo katuwa gafeyo. Amale Charles yononga yesentebe wa town council yerukayam agamba ntu wadde mu kiseera kino enfufu efuse enfufu kungude zali midwa mu kitundu kino ekyerukaya olobutaziteka ko kamalam banalukaya basa nabasasire town council no nagamba nti ensimbi baba dena ntono nyongeze ziwa mara mu kungudo zino tebazirina bwatyo tamale Charles asaiba nalukaya abali mu kutya anti engudo zino zigenda kuononeka mukadde mpao kaga olob tatekebwa ko maram babasasire ekitufu kiri nti kanso tayina sente sobola kuyiwa ko maram zonna naba kyaleta agisiza n'okuyiwa kamazi nenja kala fena tugumire wa mtusabe katonda atwe kire kyenkuba kube sente zitwabadde na zintu nga tisobola kuleta mazi oba kuyiwa ko maram fena tunyigirizibwa wamu naye tugumire nti kasatu zikoze betuna atufunye aka sente akala tujja kuongera okulongoosa ako batuze banange mu namba kubiriza nti bwe woyita nange wempita naye embeera y'ensimbi entono tetusobolesa kuteekako maramu leero twasazeewo okugula okulongoosa enguudo ezo kubanga enkuba ebadde yazoonoona nnyo nga tezikyayitikamu naye mu maaso awo tujja kwongera tuzirongoose mu ngeri y'emu Tamale Charles bw'abadde alambula omulimo gw'okuzimba kaabuyonjo ku kisaawe bulakati bannalotale gye baawa town council eno asabye bakontulakita abaweebwa emirimu mu kibuga kino ekyerukaya bagikole bulungi mu ngeri esaanidde ebyo bye bazimba bireme okwonooneka nga baakabijjako engalo tuli wano ku kisaawe bulakati we tuli mu kuzimba toilet tubadde tuli mu kulambula era nkubiriza abakontulakitazi abaafuna omulimu guno okukola ekintu ekirungi ennyo kinaabeerawo emyaka gyonna tusobole okuyamba ekitundu kyaffe ku kisaawe kuno kukuŋŋaanirako abantu bangi nadde batebalina we bakyamira toilet eriwo ng'ekaddiye naye omulimu ogukolebwawo tukyagusiimye mulungi newankubadde amazzi n'embeera y'ettaka yabatawaanyizaamu tusuubira tujja kufuna omulimu omulungi ku lwa CBS radio y'obujjajja nsuubuga muzafaalu ekalungu mu Buddu. Bannaffe n'ekyo ge mawulire okuva mu bitundu bya Buganda mwebali nnyo okuwuliriza.